president mwe yayogera nategeeza nti industry erina okuggulawo yavaayo n'ayongerako nti minisitule ez'enjawulo ezikwasibwako zirina okuvaayo n'ebiragiro ekyalo tuyinza okukola naye ku byetumanyi fenna essaawa zino ebintu biri bigenda okubeera nga bikyaliwo kyekyokuba kyabantu balina okubeera nga bayimuse ekirala kyekyokuba nina abantu balina okuba nga bambadde obukokolo okunaaba mu ngalo kuli kujja kuggwawo naye oba nga ogenda mu bbaala eyo yonna nyina okubanga nga bwetulindirira butya bwe tugenda okikwasaganya ne minisitule zino eziriwo ezigenda okubanga tebalina ebiragiro katulibete bwana omuggalo gwennyini bagutusulako busuuzi naye twasobola okuba tukwasaganya ebiragiro ebyo tewali yali yetegekedde mu ggalo so nekyokuba nti nno babagula atiste ekyo kyotubadde tukyetegekedde tewaliwo akabanga era tulibetegefu bulungi okuba nti nno tukolisinka n'okulaba ti n'ebiragiro bya minisitule byenabyewadde oba n'ebiriwo bigobererwa oba basaawo nti enamba mbale n'okubeera mu kivulu ebyo natujja kuba tubigoberera oba basaawo nti mabaala tegalina kukola kusuka saawa mukaaga kijja sinziza kye banaabasazeewo ebyo byonna bijja kuba bigobererwa so nolwekyo tuigaawo ebyokwerinda okukwatagana ne bannaffe ebyetoloolo tujja kuba beetegefu okukola kyo bikusoboka omulimu gwaffe gwakuweereza era muweereza tusasulwa tuweebwa emisaala tuweebwa ezokwambala tiwali kyekyatuisa tuli basanyufu nnyo ti bizinesi ezo tekuga kuba naffe nga abantu tulina omuganda ge ne famire zaffe nga ziri mu bizinesi ezo so tuba basanyufu nnyo ngaabantu abo bali mukukola kuyamba n'okukendeezaako obwavu obuli mu ggwanga era yinitaani n'obulungi bw'amateeka bwabukendeeza ngaabantu balina ekyokukola so tuli basanyufu nnyo bizinesi fande waliwo ebigambibwa nti abamu ku basajja bamwe bamanyi okuyita mu bantu bano ne babajjamu ssente katugeze nti bagambye balinako masaawa mukaaga ne babajjamu ssente ne babagamba mukole paka gye mwagala ekintu ekyo mugenda kikwasaganya mutya abasirikale bamwesinga bamenya amateeka era naaba bakyenyigiddemu okuba nti mubawaayo ssente eri abasirikale bafe nobabamenya amateeka so bwetufuna okutegeezebwako sikyasinzira simanyi oba banaagamba saawa mukaaga naye ekibanga kibaddewo nga mubalaga weriddwa essaawa erayina okuma oba ebiiko esaago gyeirina okuma tujja metuwefiwa tubikwasaganyiza ddala obukeyongera ebyo tebinaba tukwatako nyo ekijja obwa bwe bukuumi ngaabantu babaddebako oba bazzayo mu bigere oba baddisaayo mu mmotoka ekyabodaboda okuba tezikola oba tezikola si kyekimiri mu bafe bwa kulowooza okay abali ku roundabout sorry misunderstanding iyo kyuma ky'omuzungu ne program bwekityo wekikoze wabula nga emboozi gy'osoose okulaba ebadde ku mukulu nduga era nga bw'olabye abaana beetegekedde valentine era nga bagyetegekedde mu stayiro ddala ddala n'olwekyo nsuubira abayimbi nabo bali more than ready era emboozi y'omukulu nayo bwetyo bwetambudde sijja kubanga ate olwaliro mbasusa wano wabula mbadde nsaba mbasibule era nsobole okuba nga ate nange nfuna ekiro eky'essanyu nsaba producer tereyo akayimba konna akaana abatuteredeyo.